Uganda, Byogere. Kali, ulikulubogola simbe mpologoma enu nje de menajo sinziro kubatingo tumbo de Mboozi ya mkafunda inside the situation room wetuli. Tuko atakunsonga, tugo welela nsonga, tuvo mbola nsonga, sakono kuwa Mboozi saliza apulijo. Wano wetudla, ila wetugendo kuwa atako na Mboozi na yesi ya apulijo. Kubanga, bitugendo kuogira kubo uli ya wija tuke sila vikuwemo budo ulirize, ufiminitirize. We kubidize uga nti ana yati kati kino lwaki ya chikoloba chichie cha mtu samwini bila bino bibuzo bina tugina kwata tuyebuza na yenga nze kakalaamu de answer kubuza kuno kwandiriza ako twa mufuna ako ke mabega mumbere eri na yewe na mufuna ako na ngama nti na yote Tewetagga kuweranga Tewetagga kuweranga ogamba chubo ogamba chi nina story nyingi zenja galo kwatenga mpa abantu omulundi guli ogwaso ka watugamba nti twakutegera bulungi kyeshigamo cho wagamba Noga nti wampake byo ku ngurebi. Na yesinga otula wansi ne nkwe byo mu nde byange. Atense jja kuuninkirira. Nkwaniriza ku nnyina te kulubogola simba. Kale nange nsanyise okudamu kubanga njogerera eri bana Uganda. Nti nsanyise nnyo era ndi musanyufu. Sisana kikomekereza kyogera kubanga era abantu banjagadde nnyo. Nate bina yogera nayogera ko ebitonotono. Naye obulamu bwange okuva mabega ko. Ngacha ina miaka 15 ntambudde mbizibu bingi nnyo kulaba ntinu njagala kweza nguru kwengeza ako kutegeza ntinu njagala kugagga wala mbere musajja mugagga obeloli nagagga nagagga nnyo kubanga ebintu ebyo nabiwulyanga bulizi wana ffe kenyini mu family twali bavu naye obwavu butukozesa bintu bingi soka akadi kyobola nera bwoba oli mwavu obwavu busobola n'okwagalisa omukazi omukadde akusinga emyaka kumpi akuzaala kyenyinza okugamba obwavu buyinza okuleetera okwagala omukadde kugambye obwavu busobola okuleetera okwagala omukazi omukadde si kuleetera naye kituufu kiri nti bw'obeera mwavu oyagala n'omukazi mukadde akusinga emyaka nanti ngamba mu kumbeera y'okubeera nga oyaggayagga nati waliwo abasobola obeera mu bwavu nebamba ne bagaggawala nga bagumiikiriza andi kadde basobola okugumiikiriza naye nze omutima gwange tegwalimu kugumiikiriza sinziira ku muntu gwe nali nkolera yali mugagga nnyo ate nange nyini nga negomba kwata ku ezo sente ze yali akutte ng'oli mu kibuga wano nali ndi Masindi ewaffe yali mugagga mugagga nnyo ne kati yasingayo mugundi mu district y'ewaffe yonna yonna oli musajja mugagga nze yampaako obuyinza bumanaginga dduuka ddamba ngagamba nti bw'ofuna sente zonna z'oba okoze twala butwazi mu bbanka tombuulira nti n'oba wakoze sente weezirinza ojja kumpa kakiiti ka ki ka bbanka naye ng'omala myezi ng'ebiri ng'otwalayo buli nnaku ngakakiiti ako ng'okatereka mpaka myezi ebiri wegiwera ng'omuleetera bugundi payslip bank n'atandika okubalabalamu sente z'okoze mu mwezi so nange nali neegomba nnyo obwo obulamu agenda ng'okubalabalamu ngaali mu bukadde na bukadde kati nze mu mwezi gumu namukolera jasing nali nsala music ku library naye mu mwezi gumu nali nkola miliyoni zaalinga 5 nezidda waggulu kanawe kusala obusaze music miliyoni 5 nkugambye nali nsala kumbi miliyoni 5 miliyoni 4 jukira munali wa amaanyi Masindi nali DJ wa amaanyi kati kubeera nga ni DJ wa amaanyi buli mikolo gyonna gyonna nga bampangisa nga bampa omutwalo ugenda okuba music naye kati bali abantu bajjanga okusala music nga bagamba tugenda wakalipiro nga ntuuza bakasoma okuva wano mpaka ne wabweru nga okukolako kwe kubaleeta okwange kuba nze bwe ngenda mu mbaga oba kukubira omuntu music kye mba nkola wali eri n'omugole yennyini avaawo ng'asanyusa so kati abantu bampanga ezo sente ku lw'ekyo ate n'oyo mugagga yanzibayo bubbi gye nali nkolera mu bidongo oyo mugagga eyasooka okunkozesa bali bamuyita Omega 5 kati bwe yanzibayo ate nanzize wuwe nga ndeeta nnyo bakasitoma so nambo obwo bwesigwa ng'amanyi ndino bwe naba mubbi ennyo nyinza omubbako emitwalo ng'ebiri mwezi tyo ate nga yagenda okulanga ni muntu w'amazimanyi era n'obaogendayo kati yadde nga siriiwo n'omubuuza naye kalipironi singa akoma wano osobola omuwa omulimu akugambira ndi oyo omwana n'owakoma wano nsobola omukwasalina edduuka nze ninzira ewaka nentuula kuba nze saali mubbi nakula kuva butongo omutima gwange tegwagala okubba naye nga njagala nnyo obugagga ekintu wakakiddamu emirundi ng'ena nga twakatandika butandisi kati ekintu kino okwagala nnyo obugagga kyakusindiikiriza wa ekintu kino okubeera nga njagala nnyo obugagga
Champaniza nnyo gamba nti n'oyo omusajja yandibanga yali makubo amatali matuufu, amakubo ga sitaani. Ng'okirowoozaako? Nga nkirowoozaako. Kubanga ku dduuka lye twali tukolerako, yali ayinawo n'edduuka eddala, nnyumba y'emu, yali ayina amadduuka asatu. Eritunda ebyamasannyalazi, TV biki, ne lisala music. Kati kyandeetera okulowooza nti oyo omusajja yandibanga obugagga bwe si bwa mazima, kubanga edduuka lye lyabeeranga mu kkapa. Nenga kape yolusi nga jigulire na mata. Abantu kati gojo kigederere muganda wange Kalaamu nobogenda mabala gasinga gonaga mu Kampala mun. Galimo kapa. Walio jigenze mu ko ebala ebala zona zone singa. Ndi manyo muntu akira okezi kumachala tule message ezitero ku kanti kemo. Andi kati kyengeza ko gamba mabala go walio gagenze mu ko nosanga mu bukapa kapa. Nyo mtu nyo wa mabala kari. Toli nyo mtu wa mabala. Na yo jo chigende dede. Mabala gali wanga gagudeo. Mabala gavira mnyobo kapa kapa. Bwebo tiyo nenga ate jukira mtu ino avanda wa singa wagala nyevi solo. Ni ate mbwate sobola kuvira mabala. Kwa yo kapewe sobolo kuwala mpa msiri ngine vira yone wanga teina vyekola. Soka tina looza mwecho. Ninga mbomza jono kuvira ne kapa. Oba inzo kuwango gagawa inaji ya vujia. Kimbaniza nyo kati ni wajja wa muvubuka yali mukwano gwoyo mugagga wange. Kati muvubuka oyo yali amukwanira maneja wa gundi wa hoteli bali bajita kabali resort eri amasindi nga wakayingire masindi. Omuvubuka bali bamuita JPM. Kati JPM oyo yali mukwano gwa mugagga nenga JPM nga avuga boda ne boda ete yali amazima nayo. Wao Lucy yavuga nga buli piki ezeko namba plate mpya nga javuga. Kati nafuka jali wangi. Hatufuka jali wangi. Nata niko kundi idamu. Nti muganda wangu manye chiriwo. Nina wenja galo kutuwala na uveringa mugagawo. Koze ni mugamba wanti. Gwene kuatako. Koze ni mugamba ndi yogeda mazima. Baya maa kuogere chichintu na agenda. Yamale miezi ngevili. Nataze emu kulavika. Na adamu na hako mawa. Ni munga chirichi wangamba kati Mbuzi. Na ngamba ndi yaa. Nze nalinsaga. Na ninyo gira viyangi. Kadade, yakona kwa chiri chindu na ngama ndino njaga lovele mugagga nga mugagga uo. Ate jukire yalichaliwe wa munda. Atenga nye wadio chilo uzaku. Ochite gira. Kadade webaba genda ulusi nga wagade uo. Obanga tugade wa maduka. Nga waku ate kubo, nga wafuge motoka, nga wagena no mugagga. Na imole merako ni ngambo na lavi kainacha amanyi. Tuja pia muna habira onemira nga mbuza nga mbuza tulimiezi nge tanu. Tulimiezi tanu kwekunga mandio malako konze ni mgamba malako. Kwe nagambo kakasa ni mganti malako na ngamba kakati. Njako mawencha kuro teyada. Nengira na ote yada na risi inasimu ye. Mbira onenga manyindi nubwema mwagade ngenda wano kustage wedi. Ate kustage jiali yako lera nga si boda. Jansa vuga vuzi piki na jena atulao na anyumia. Yana wadubo nabonanga wamu manyinga wagawa. Ni unu alavi kama wana wamu gaga. Uchitekiri. Ato ulusi nga wadiri nga guwadiri nga na emu gaga. Kati nga na wewe njini nga wamu eke nga. Na yaba singa wali walo zanti mubi. Mubi obabe wana wabi waku wabute imbo wabi chika. Tevisereye ne wataniko kuja obinu. Simanyi piki zibula bajaje zo. Simanyi njini wazituale ni wazikola muamato. Nga wata niko kumweke ngira. Ya inzo kwa gwe mulimu kwe. Katina soka na avamu ko. Na agende ye chitundu bachi itabwe yale. Chiriye mchiri andongo. Na agende na ena avera yo. Na mala banga kumbiri ya mwaka gumne miezi ngena. Nga no nyeleza kufine vintu. Yetu gendo kwa gira kwa? Pietuliko kati. Kakati japie mwe ya male ye banga. Ne wajjane ba yali akutemeza ako na gachi echino na iyo malako yangamba bugami ndo malako ne mugama ndi malako na ngambo kakasa byoyo geda ne mugama ndi malako kasabwe tubande tugenda kubba na ngamba tate woboya galo bugagga lwacho bawo weke ngira ndi no tubade tugenda kubba kati wengu gama ndi ndina banka je tugenda kumenya sege ngali myaka meko ngandi mukuru wendi si banga lya malanyo wainze kwa waitse we myaka ndo zanga kumi ya wa kumi na gumu. Kakati, jabie muna agena na abula. Kati jabie mkubula nzene. Sigara wa mugaga ngangkola, ngasina tabu. Kati mugaga nembeda, kati ngandani so kufuna mulie rie mputu.
kubanga oli aina diro jandigidamu nenga tenda kutuka atenga tana bajinga mba kati mugaga ngandandi ko mujemera mwenzija ku mulimu rulina kera nga sawu yemu kati nduka sawa 3 sawa 2 nga ngambo bango bango be wa manyiki kiki embala kale nembera nga nsala music ningambo wayo mugezi kangula yo ka computer kange kati rumu mugaga ne mugama mukadde mulwadde mukyalo kange ndiko mukyalo kumbe nali nyina busende wange bwe mukubiyeko bwatategeera bwana tunda generator sende ze yangamba yali yangame generator enji tunde mitwalo nkaga nze ninyi tunde mitwalo kyenda buno butono nyo bwali buwonda oba buwonda butini nyo bwakolanga ku masaluni ati we najitunda ninjiguza munyankole nadamu nagula na kainvata kali ka mitwalo musamu ningamuguza mitwalo 12 nagenga nganga nkunganya bwende obusende kadi niziwere mitwalo ana nganzirina ate yeye yali dansa sulira ho mwezi yali ansa sula mwaka nkola mitwalo 15 nenga ansa sula mu mwaka ngo mwezi tazimpa ngamukanya ola ngade twakanya oyinjogen Bayo kimanyi ndina abagagga bano bali ana abagagga be bakyasinze okuluma abantu. Eliaka 10 omyaka mwaka mulamba 15 ngaka kukwata lumwe ah ne bakakukwasa. Nsabanya abampuliza bansonyo okogera kino ekintu naye abagagga bakyasinze okubonya abonya abantu. Kubanga kitofu kiri ndina malanga emyaka mwaka mulamba. Omusajja tamba sente ninga ayagalokere buli lunaku nobo bango oli mulwadde lwakiri jango lwalira. Nenze jenda muiga kondino era kyensobola mwebaza kondino sobola gama ntino oba mwogerere bubi ndi yanyamba nandaga nti oyino kubango ino mutima ogukola ogukiriza ntino kyoyagalo jja kifuna era nange nenzikiriza kakati we nakunga nyobo busendi ne mugamba mukadde mulwadde mukyalo njagalombeyo ko kusendi nangama mulwadde yalwadde ki bamutwale mudwaliro tujja gene tusazule nenga atenga kusente zange zayogerera kezo zayagalo kuntegerera ndiye mukadde bamutwale mudwaliro tuvuge muruka tugende naye mudwaliro sasule biri kusente zange nimugamba naye tebayine entambula ali eri mukyalo tebayine entambula era nja kugenda yonda be kiki kigenda maso bajukira nali ndwawo ate kuva mu town okutuuka waffe nga kumbi mailo ndoza nga mukaga ngoso wagena na kaboda dakika noko mau kati omugaga nimugamba naye njagala yo kusende omusajja yakwata yizali ye mitwalo yali mitwalo 9 mu mukaga naye omusajja yampa ye mitwalo 15 ezo mwezi gumu omwezi gumya ze yampa nenga dako kuzenu zenyina naye nga nali mulimbye nga njagala kuolo runaka ngame ndi ngendo zokoja nyayo mama wo nga njagala kudduka nzije Kampala ngule computer nzireyo wana ali nsobola kulinyira basi nzije kumacha kaongezi nzireyo kati era namba mitwalo 15 nzigatta gatao niziwera nali nyinaye mitwalo jange nga nsanvu nga ziweze nge nsanvu ninzija ningula computer Kampala Road ninji kule mitwalo 5.5 keyboard ngeri full set nga nyina mu card disk katono card disk kalinga 2.5 weka tyo nengenda ninji tereka kati we najitereka nembera ninga kano nyesende mpola mpola nga naye wanatu sakaseera ajja kunsasula ndeni ntandika okusuubula bufirimu nange nkoleka library kange wana laba ng'omusajja ayingiza sende mukolera sende nyingi ningambo waayo oba nange singa mba nkoze njja kola ki njja kubeera mugagga kubanga bwe mbala abalamu sende zeemukolera nange mba nsobola zeekolerera kati ate ejjukiramu ye abantu bajjanga ewuwe lwa linnya lye n'erinnya lyange kati nze ate we nafuna sere nenkola ebbali olwojja PM nga tanaba kudda nenkola ebbali akantu kange kati abakasitoma ne bagenda nga beesala ojja PM n'atuuka akaseera n'akomawo kati we yakomawo n'aŋŋamba tugendeko mu bbaala n'atwalako mu bbaala baali bagiyita Golden Club yali atibit yali ya Amoni ono bawa Juliana Kanyomozi era weye waffe Masindi Amoni weye waffe kakati netugenda mu kirabu wanze nali sinywa mwenge nenga ngende mu kirabu jasi nga nyumirwamu muziki nga bambamu nga nkubamu kati ono ja PM kwe kungamba na ngamba tugende waka kuba yeye yali asula jitundu kyekimu bali bakiyita kirasa nga naye jasula nange nga jensula naye nga twawukanako jasi round wakwata wala nange wekwata wala naye nga katundu kekamu netuvaayo netudda kati tunadukomawo mugaga mwana wandeka wano mugaga huyo navaye wa mugaga kati ndiawo
Sete gira nangamba kakati umanchiriwo. Nchange nda kira kumacha. Soke njo zengo ye zange. Nemwe mara kuo zengo ye. Nja kutu kako. Ila ya jasawa nga mukaga. Katibwe ya jasawa mukaga. Eza misanao. Nange kenyini kwe kolachi. Kwe gamba japiemu. Kati wangambi jotu kole tutia. Kwe nangamba jango tugende. Tulapichi. Kati yao nalinyi nao akana kenalinyi nao kaneiba ni nkaleka kula ibrale yangi. Ni mga ulikasitoma ye naja wano mugame ngenze kumu banka onzija. Netugena nantu aloo msajia mkongo. Nga wali yao kumpi. Wano wao limutauno sobulo kulaba oje yali yawe ilo yo mkongo. Nantu ala yu. Kati mkongo ye nalisi manyindi na wali wochi. Musawo. Muganda. Kwaze ni mugamba ate wanagamba oi agendo kutusa mugaga oja jasende. Yungamba hii ndiye kari. Nangamba kakati, ogena kumfunye transport, mituwaro musamfu. Kwa mbusa mulusozi. Nengo lusozi duwa yogira konga, ndulawa rururi, ulawa liye liwa guru. Ojakomba hii mituwaro musamfu. Yungamba hii transport, hata ogena kundu anachi. Nangamba kubobo ipijita biyangu. Kwe yambu kayo. Munga ngena kwe mituwaro itanu. Katate mituwaro itanu, nalisi zirina. Kati yao ngangwate kubo nganzirenga munga ngenda kudencha. Kati wenada yobu enti. Nensanga yu adomu ndi ya lianjagala customer wangi ya veri nge watadiasi. Najia na ngama ndinu made njagala haka sola watadiasi na ye madesi na haka gula. Na ye kanso kensa le music wano wa mubala. Kwa ya liatunda utunguru olio msaje ya liatunda utunguru kamotoka. Ye mungama ye kasolo ya gala kamika kwa wakati kwe wogenda yu gwengagwa. Genda kusera. Nense nso agena ye mungama customer wafu wabulijo. Na kamba kwa anze natuka nga kasera ni ngamba kangene yu mungagono. Nga nzige chine chindoba memory card yo mundo ya gara memory card nga ngena nzige yo mtira kwa music yo nga mpa sende olimu kaga nga mtu wali ya sende nkira wiki nga ngena nga nzige kasola kasola kalika mitu walo kuminevili katiwe nakajia yo edezi sende ze njini zinakuata kone nzira yo omu sajia gwende seri kati olija pia madenga tuwa ukanye watu watu uka walinga tituli nga sina uza transport kwa wabudi kati yena agenda vivi atenze nzira yo kati wenada yo mkongo na ngamba ninda muko nchali na byenkola yali ino mchala gwakola ko mchalo oliba aliba amuloga magumbo mubiri gonanga gwajula mwa magumba ngabo gama ndino omuntu bamuloze nenga bamuyingiza yingiza mwa magumba kati omusawo lya ino gajja mwa gatika kwe natane kiro kuingira mmitu yobo sawo ebintu yobo sawo yengeza ko kogera kontino kutani ko kuingira okubeera nga ngenda mba sawo abaganda okunkola ko sinti no kufuka musawo kati awe nadani kida umusajja ne ubude wawe la sawa 10 nemu na nyambo sawa guru kulusozi namutambula nga tutambula ne tutambula ne tambula ne twamuka musozi ne mukwambuka musozi twagenda na majana nakwata kone ne ndoze bintu ntubidi awe bityo nakwata ka bidi awe bilinge bigundi gundi nga sibitegera bulonye ne twambuka kulusozi kati twatuka kulusozi nga wali empuku eri baba muganda wange empuku nga nene empukunga nene nenga muli enzikiza enzikiza jenjo gira kono wabude wa misana wabude wa chilo nenga muli mu enzikiza nengo sobolo tula wote ngolaba nti mundo sobolo kulaba nenga ili munde mumbukwe munda ngolaba ya maso buntu nga witi nga na webu ting maso kakafuruma wega tinga galinga mwinzo kulaba yo bulinga bukapa kapa nengo buntu nga tobulaba nenga vienjini nga tobulaba nga simi soda nga siji nengo biraba bulabi nengo laba maso gigatambula wegati nanga magwetulo terere nakena kulia nga jikola nga kola ebintu bye kati wano betwalde tuna kuingira munda wali wo muti obajine miti obamujite mivule kwalika akati nga kati minyo nga sika nene nnyo ngo fuka mira oja mwengato nokwata ku muti ogwo nokwatisa ke mikono ibiri ndingo soko sabandi yenze gundi mvude gundi ekindese wano njagala bugagga wa mirembe obutagenda kumbonya abonya bomaliza ngo kwata amaji abiri ngo gakanyuga waguru ku kujinja ejinjeri empo kujenjogera keri kama injja gali gaezimbawo emisamo je jazimbawo erolo olusozi nobogenda nobuza masindi yonna nobuza olusozi olulwaki gulya bwe rubanga rweyo kyomanye nsozi bazocha Mwiduwaru yeyocha, yeyocha mwe vigambo, nesi mundi ya ruocha, misama jejiruocha. Elaji nijenjo gira kubo, vude wano,
No bango limuliza wa radio Simba ngo ino muntu we masindi Mboozi olusozo ruiti wa chiguli olumanyi ajja kunyumiza olusozo lukirutegeza. Kati bwena malo kusabawo saja nanga tuingire munda naye mukuingira munda mumpugu nga wawanvu ko kwaliko ndoza kwaliko mita tubalendi futi zalinga 12 naye kuva wano wabwero kuingira awo kuingira mumpugu kuingira mumpugu naye mbugu nga wanu bwe wati kiringa kiyumba nenge mbuku munde kiringa kisenge nga Buganda oli akoze dining ye nenge limo dining ga mbuku eri jenjogira ko baje zimba ye kolange eno nyumba bwe nenge liko mulyango ngo yingira nga siku yingira eri munda ye ngo tambula budown nenga ate walito kirizwa kutambula emisamo tijagala kutambula oyino genda ngo ofuka mido kuva wano ku muti oyino kutambuza mavivi kufuti ezo Budi ziringa 12 15 okuyingira yo munda kati wetu ayingira munda ne rusanga we kibbo ekibbo nga kiriko ne chupa emuya igo ngeriyao nga kuliko ne mwanyi kibbo kiriyao kane tufuka mirao noyo musajja mukongo ne mukongo yali ayogera runyoronga nga arumanyi ne nga talumanyi nnyo ne ngo rusinga ayogera nyo lukongo luswahili werutyo eyo musajja gwenjogira kono musajja oni yafana e kyamuta era jeje misambo jeja muta uyo mukongo yakafua ndoza waise ndoza miaka jiringe ebiri oba esatu yakafua kakati wetu ayingira munda nadaniko jikoula najiita kati weyajiita nagendo kuulira nga ekintu nga kikube yejinja mabegeyo mu mpuku nga kikuba tu mirundi eje esatu sajja nanga maguma todduka ngamba kali adenu mulio mudima nga gugamba na nze wichamba osingira ka mukifunga bwe kiti adenu nukubane ne wali eri waka bena ingire uwe yasoka na abiyita jire misambo kuveri mu rusozi jayogeranga na ewa ne waka ne bo jali jogeranga na ewa ne waka jayogeranga mesenga bwe siira nenga yabitegeera ne gwo batosola bitegeera buli kiba mubuuza na ye nyine ngajibuuza ngajiddamu tegeera kati wetu watu keni ni chitani kukuba wichako we mirundi esatu na keno kulia ngachivogolanga watu gambe nge mpologoma ngachikula ba mirundi esatu ngachimboza je wale kumtabani konze nangi ngangamba nangi jeni mzei kocho ngachinga mandi ntoda ngamu kumbida mzei onono kunga mandi ntoda ngamu kumbida mzei chikubiye ekisenge ogokuna kwanza kwe kungo onako wanangama ndino muhite chigulia mzee chigulia. Kwanza ni mga nangi, ni mudamu ndino kale mzee chigulia. Kwe naga ndino todanga muku mbita mzee chonchidamu. Kwanza ni mgamba, ono nizia ni muku onako nangaa kale chigulia, gamba chigulia, ni ngamba chigulia. Nangama chechi kule sewan. Ni mgamba chinde sewan, njagala Obugagga njachusa kukulamu wangu. Ni chidamu ni chingamba, chirie chigambo cha japie mche ya ngamba. Mbucho ya gala weka kasantino cha gala ni mugama ndiye kocho ni chingama ndino malako ni chingama ndino malako kasawe wanti sibi ya kuiwa musai kwenye nagama ndino ngeza ako ngambo guno musambwa nga sono ono mukongo ye mukongo kati asirise ye kweka ya mazo kuita asirise kati ulichimuza ino kuogerabwe maliriza tufulume kati cho ni chidamu ni chimbuza ndi gwe wali olabye ko munda anonya Obugagga nga tayiyo omusaayi nabuuza gwe kyenyini nga kyekimbuuza kigulya nga yambuuza koze ni muganze sikigezangako gwe mulondi gwange gusoose ne guddamu ne gungamba kakati kyobo oyina okumanya ndi bw'oba onoonya Obugagga manya nti mulimu kuyiwa musaayi bw'oba tobisobola fuluma ennyumba yaffe olwo kati ni waggulu waguru ku kiyumba chawe kino ekyemisambwa waguru nga bufuluma yobuwundo nga bufuluma nga wefuluma nga wefuluma buyidirivu nenga tozwa kulawa wawu je buva naye bufuluma nga bubula nga bubula kwanze muli mutima kwanze ni mga akali nja kukiriza nene nawe kali pirolimba nga mangu wago yangu ye mawali desperate nyosa limba ekintu kye mangu wago kiriza kiwo musayi chi gote gedde changama ndinu walio labiyeko muntu anonyo Obugagga nga tayiyo omusaayi era nange kenyini muli mbwongo bwange ne mutima gwange nkimanyi nde wali muntu anonyo Obugagga nga tayina kyakoze okufuna Obugagga konze ninzikiriza ndiye
Ateka di mazo kukiriza mangu agu nga woga mendina mangu agu. O mazo kukiriza na ewa wado kole ndagano na yo. Mgena kola ndagano. Kati ugeendo kole okufuno Obugagga ne misambo inosoko kole ndagano. Ichini chengeza kukugama. Ndina wantu vaji jawa funyo Obugagga baso kakole ndagano na sitani. Biyavili vya ulida ntinu ya kole ndagano na sitani. Chegedi. So kakati ngangama ndiye nja kukiriza nja kole ijo. Joko ngambi. Kati. Ugeenda kukiriza ijo. Olio mkongo. Na soko kumubuza. Ndwali tutambula. Koyo mkongo na ngamba toyo geda vinji. Bulichetu ogeda wanu. Iriwa hawa kolaji. Baba chimanyi. Ila tukenda tuka ya majia kolaji. Chikubuza. Kwanza ni mga mna. Uli andese na hei transport. Wanga transport. Kati yeri uwa gulu. Vansa wa yo bachi. Ngeenda kolaji. Koyo na ngamba. Dine visigadeyo na wajabi kusango. Kwanza iji. Ngotu seri. Kati wena malo kiriza wanu. Neguita. Mukazi wago. Bali baguita na bagulia. Na bagulia oyo waliwo kigulia wenjogera. Waliwo emirongooti wateka emirongooti. Waliwo na basirikale kati kigulia waliwo ne balaksi. Balaksi yeye basindi. Kati ate wagulukulu sozi webasa emirongooti. Waliwo basirikale kati omusirikale ate omu yagukuba esasi. Eroyo omusirikale family yeyo nayo nabuli omu yakunkumuka. Ni bagwao na bagulia yeye afwa. Kakati nabagulia najja. Nagawa mwana wange, oyagala Obugagga. Na yobu gaga oyagala, mulie ili mutima, olida ntino, oyagala obo kiliza bukirizi. Oronu guligu sirise. Sawa guli ya sirise. Katuro mchala gwenjo gira na ye. Kadade ili bulirulimi ruoyo gira. No obo limu Kongo, obo limu Sogo, obo limu Chi, obo limu Uganda. Chijira kurulimi ruoyo oyagala. Ngachiru ogira. Kakati nabagulia ngambuza. Ndi okiriza. Wago gwali gwogera nga kukakamu na yegu nugogu sajja. Gonga gukangamu. Nengo mukazi yenga ayogera mpola mpola. Nenga ndi njakiriza singa kibanga tichigenda kuunka lubiriza. Kocho ni chidamu ni chingama. Tino kakati tugenda kuwa Obugagga. Na yegu Obugagga boya gala. Buina webuko ma. Konze kwe kubuza. Ndi buko ma wa. Obugagga bono wetukuwa. Buina emyaka jebuko merako. Obugagga obulala bwe tugenda okuwa nawe wenyini buyina amatendera gaabo. Kati konze kwe kubuuza ntinu kati njagala kumanya mwawo bukoma butya bwino we butuuka kaseera nti sente nezikugwako nobeera ng'oli mwavu oba oyina wotuuka kaseera n'ofa. Kogo ni kungamba siwe ekiryo bwe kiri naye obugagga buno we bukoma ndi ky'oboleese kye kigenda okuweesa obugagga obwo kye tunaakutuma okuleeta bwe kiba nga kingi. N'Obugagga tujja kuwa bungi. Bwe kiba nga kitono, n'Obugagga tugenda kuwa ki? Butono. Konze ni ngamba kali. Kati ekyo kye njagala okumanya. Ni bantuma endiga satu. Endiga njeru. Nga tekuliko kya bulaka ya dineki. Ni bantuma endiga satu. Ni bantuma kureti ya igo. Emu. Kureti ya igo bisere yali ku mitwalo ena mu bitaano. Mitwalo ena oba mu nkumi taano. Mitwalo ena mu nkumi taano. Nibadamu nibantuma obuyinja butano okuva kuduka ly'Omugagga omu gwe manyi nti n'Omugagga jasi ku mulyango awo nga boga amasanganzira nti Omugagga ono ayina amaduuka amayitirivu edduka lino londa obuyinja tano buleete nibadamu nibangamu ojja kuleeta ine embuzi bbiri ebintu bye bansaba jugiramu ne transport nagenze gende eri kweyiya bweyo kwambusa oli omukongo anyambuze naye ebintu bye bansaba nga biri mu kumpi mukakadde. Ni bantuma n'embuzi bbiri. Ni badamu ni wangambo. Jakuleta n'olugoye lwo. Wali oyambadde muko naye n'obanga tokyalwambala ennaku zino. Ni ngamba kale tewali buzibu. Ni nzikiriza. Ni tubeera awo. Kati ni badda kuono mukongo. Kati mukongo ate bali boogera naye ki? Lukongo. Ni badda mu lukongo. Kubanze bibantumye mbikiriza. Ngenda bireeta. Nenga mbikiriza nenga sente sina ya dene kikumi. Kwanza nenga kati ngenda kola ntya. Neka ti mulimu mutima ngangamba. Nti wenzize walabika watufu. Kusinzira kumpu kuje na sangao. Nevi intu vide vyogere ili munda. Ne vogea no mukongo vichi ne tuvayo. Kati mukuvayo na mala wikisi nga bili. Wikisi bili nga weno nyasene ni inda niko kutunde vintu yangu ya mnyumba. Nalingi na mwaka TV kange. Yali Sony. Nalina jigula mitu walo jali ya vili.
ningitunda na jitundo ba 13 najiguza omusajja bali bamuita Isima yali alaga film ila nekati alaga film ninzira mwao nintunda TV nintunda ka DVD kange mitwalo mukaga kati nagenda okubalabala mwezi endigaze bansa babuli endiga ile mitwalo nga 10 mitwalo nga 9 netwagenda ogendo jinonya netulisanga ku mitwalo 8 musanvu wezidi kati nintunda ebintu byange nanyina muno omufaliso gwange ningutunda ninda niko kweba kirago ndi tawulo naisi na kapedi nenga ngoinawo tawulo nga nyinawo tawulo ne blanket kati nze omufaliso gwe natunda nenda niko kusula ku tawulo okusula ku tawulo subscribe to Uganda Byogere tuli nawe.